إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله صلوات الله وسلامه عليه أما بعد أما تند مرون جاء مجفوق الله تبارك وتعالى يبا زبوا ويجتبوا الله تبارك وتعالى وربنون جبياتو كوليرين كمريتو تمتند رزا الله وفي تمسبع الله سوك ساسلك وكن نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم نيكو تيرا نسيري سيئو نموي وكفايا نيكو الديني يفي الديني يومونتو بيبولاموي وويسانيو وبوبولاموي obwakanyigo bunabeera butya obulamu bw'essanyu singa omuntu atereeza eddiini ye ate bunabeera butya obulamu obwakanyigo omuntu ogaana okutereeza eddiini wekitiibwa Allah tabaraka wataala sura Taha agamba nti waman arada an zikiri anaakuba emabega eddiini fa inna lahu معيشة ضنكا أين أبو لمن قبواك نيقو ونحشره يوم القيامة أعمى إلى الله قيل نمزو كيزاك قياما نمزوي أما قلوا لا فراح في الدنيا لمن أعرض عن دين الله تينا ويسيمك الدنيا omuntu akuba emabega eddiini ya Allah yadde nga mwe mubalabanga abeesiima tebalina kwesiima wala saada era alina obulamu obuzibu ennyo olunaku lwagenda okusinkana Allah tabaraka wataala omuntu atafaayo ku ddiini wano wentwalira omukisa guno okukubiriza abasiraamu bannange tunyweze eddiini ya Allah tugifeeko tubeere beegendereza nnyo ku ddiini eno byeziyiza tubiveeko ate bye tulagira tubikole olwo tujja kuba tutuukiriza ekigambo ekikwatagana n'ettakuwa oba ekikwatagana nti ttakuwa okutya Allah tabaraka wataala ekyo nga kiwedde topiki ya leero insha allahu taala egenda kutambulira ku kigambo kye bayita algiba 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 kye bayita dhikiruka akhaaka ma yakrahu okwogera ku muganda wo byatamwa nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam yakiwa definition mu hadith قيل ما الغيبة بامبوز انت ما الغيبة يا رسول الله وكوغيا تشي فقال عليه الصلاة والسلام ذكرك أخاك بما يكره وكوبير انغو ويوغيركم انو بياتم قيل أفرأيت يا رسول الله إن كان في أخي ما أقول بامبوزن بكوا الله صلى الله عليه وسلم إن كان في أخي ما أقول وبانغا مغاندا وانغي بينجو جيرا بمليكو الدلا قال إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته يقام بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم انت بيومو جيرا كوبا بيبانغا بتوف وبومو جيزا يبانغا ليامالانغا بيتامو
byomwogera ko bwe bibanga bituufu oba omugeeza wa inkana ma laisa fihi ate bwe bibanga byomwogera ko illam yakun fihi bwe bibanga tebimuliiko faqad bahta obeera omutemeredde kitegeeza nti omuntu okwogera ku muntu ebitali bituufu kuyiye kutemerera ate oba okoze ekinene ekisingako awo okugeya n'oyongerako ng'ogeya ku kutemerera ate okwogera ku muntu by'ayina ng'abitamwa obeera omugeeza algiba kye bayita okugeya min al akhlaaki assayi'a zezimu ku mpisa ki embi era oli bwageya aba akoze empisa ensiiwuufu era abayingiridde haqi adami abayingiridde omuntu hukuukuze tetekeddwa kugeya era owekitiibwa allah tabaraka wataala yagaana okugeya mu qur'ani ne mu sunna nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam naagaana okugeya ne abawalimu baffe ajmaa al umma abawalimu ba bonna beegatta ala hurumati lgiiba nga beegatta ku bwa haramu bwaki bwokugeya amma fi lquran ate mu quran allah aga nti wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta fakarihtumu wakitiibwa allah tabaraka wataala mu hujirat aya 12 agamba allah tabaraka wataala ti olitaddangaawo n'ageya munne toddangaawo n'ogeya munne n'omwogerako byatamu wala yaghtab ba'dukum ba'dan olitagezangako okuddangaawo n'ageya munne yagati ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta yagati omu mummwe asobola okuddaawo n'adda ku mulambo gwa munne n'atandika okugulya allah bwati bwagamba ayuhibbu ahadukum abaffe omu mummwe asobola okuddaawo an ya'kula lahma akhihi mayta n'adda ku mulambo gwa munne n'agulya allah aga nti fakarihtumuhu omuntu nga bwotama okulya omulambo ng'owulira tekijja bw'oba otamwa okubeera ng'ogeya munno bwati byayigiriza allah tabaraka wataala amma mu sunna nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam bamubuuza man lgiiba nagati zikiruka akhaaka bima yakrahu kwekutamwa oba kwekwogera ku munno byakola ki byatamwa ne bamubuuza nti olaba otya betumwogeddeko nga si byebyo naga nti bwomwogerako nga kyomwogerako bamubuuza nti olaba otya kyetuba tumwogeddeko nga kituufu naga nti bwobanga omwogeddeko ekituufu oba omugeyeza era oba okozeza nti ate bw'omwogerako ekitali kituufu ate oba okoze ezambi eddene eryokutemerera omuntu oyo bwati bwe yayigiriza nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam walio kiso emu eyogerwa mu ahadithi ya mama waffe aisha mu sunan ibni hibani mama waffe aisha radiallahu taala anha agamba nti dakhalati alaina imra'atun tuba tulyawo lumu ng'omukyala ayingira wetwali falamma kharajat omukyala oyo bwe yafuluma auma'tu nalaza bi annaha kasira nalaza neŋŋamba nti omukyala oyo nga mumpi ng'alaza nebiki n'ebikolwa bye amakulu aisha radiallahu taala anha teyayogera na mumwa wabula yalaza nabikolwa naga nti bi annaha kasira omukyalo oyo buki mumpi
فقال النبي صلى الله عليه وسلم لقد اغتبتها لقد اغتبتها وجيزو مجالا حديث يا بولين باجي جامو بنتو بيويراكو الشوكرا الدرا بارغا وبتسيرك والنبي صلى الله عليه وسلم ngawali wo muntu ageyeza munne ni wankubadenga ageyeza mwagalwawe utasirika nabiti yasirika nga mukyala we aina chako chakozenga akiraba kicya naga ntila kadigtabtiha ugeyezo mukyala mgeze icyo kubiri kebajje mu hadithe abo walim baganti algiba okugeya قد تكون باللمز او الهمز كسبولو كوبيرانغا بالقول كوا بيغامبو او بكسبولو كوبيرو كويبيشي جوفولا با الله تبارك وتعالى قام من القران ويل لكل همزه لمزه اكابيا كانيني كالي ريابا باغيا nga bageyeza ebigambo n'abageyesa ebikolwa wailul likulli humazati lumaza humazati abone baganti bil qawli al lumaza bil fi'l omuntu bwabageyeza n'ebigambo abira hammaz allah mugiraku wala tuti'u kull hammazin tugezango okubeeranga ogondera omuntu ageya mashai binami atambuza oluki olugambo manai lil khairin mu'tadin athim aziza abantu ebirungi nga mukodo mu'tadin murumbaganyi athim mukozi wa mazambi kati omusiraamu takkirizibwa kudda kumunne natandika mukola ki mugeya nabbi muhammad yagana ereki yake tujja mu hadithe nti omuntu bulwabageyeza abakoze zambi mtu wabageyeza abakoze zambi lwaki teriba kuba zambi lama ankara alaiha rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabbi tayalize kumuchalo kutandika mukola ki kutamwa cha koze obujulizo bw'okubiri era bwajjanga sababu nuzu obe bigamba bawali bibaleta kutafsiriza aya ziri ezigamba nti wala yaghtab ba'dukum ba'da Salman al-Farisi nabi sallallahu alayhi wa sallam luyagena nga mungendo zi obabu yagena nga muntalo zi ya diranga basahaba babiri abayina wentanda nga abawerekeza omu kuba sahaba abataina ntanda betavu ngono mwagenda ayamba kubanne kati yaddira nabbi wa fe Muhammad sallallahu alaihi wasallam muzimu kuntambula zezogena muntalo nawa Salman namu wabanne babiri abawerezi olensonga yali tainawo kati baba batambula mu lugendo buli yagenda nganga yawereza banno kubatekera tekera akachayi kuba yitagenda kuita babuterivu mu nsonga za ntalo oba nga tagenda kubeera mu mirimu gya lutalo mitongole nga asigala eno nga tekera tekera banne ekyokulya biba batekera nga tekera nga batekera tekera mmere biba batekera tekera nga batekera ebyokulya ebyokunywa nga batekera tekera ne Adam oba Udum enva akati rumu Salman al-Faris alayhi rahmatullah baba tambudde nabasajja babiri baweereza kakati kuolo Allah tabaraka wa ta'ala yamugerera otulo ne tubiranga twamuyisawo weeba kayeba kira dalati yatekira tikira ban abasajja bano bagedo komawo mu lulumba lwabwe bakomawo nga tewali kakulya bagamba Salman al-Faris bamgati ya Salman tulaba tewali kakulya ke watesitisi negende eryo mbaka Muhammad alayhi salatu wassalam
omukola bo wali yako okulya tubereko neke tulya buyatuke eri nabbi wafe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamugamba tigende wa Usama unatuke wa Usama oboli awo ayinza okubaako min fadalati ttaami mumere ekozeki efise unenge enjala ebaluma buyatuke wa Usama yagenda okutuukayo nga teriyo kati Usama namulayira nagati wallahi lam yabqa li shay tiwasigaddewo yadda kati akantu Salman al-Farisi naakomawo bwakomawo eri nabbi sallallahu alayhi wa sallam namunyonyola na dayiri banne nagati tiwasigaddewo yadda kati akantu banne ne bamugamba nti kale kabuze eri nabbi sallallahu alayhi wa sallam genda ila taifati min as-sahaba gende lyo gubinja gwa abasahaba bali bo bayinzo kuba bayina kibakoze iki kibasigazzao Salman al-Farisi na agenda yo bwatuka yo agenda okusanganga wallahi nabo tibasigazza ya dakachi akokulya kati ne baberanga beraguliza ku musajjun Salman al-Farisi oba Salman ne baganti musajjun arabikanga aina bifinyo ba tugeta aina chance mbi oba tugeta nditeri yochi teri yokantu ne bagalo ku hassaso bo kuja sasa bagende betu kireyo nenga kiyingidde mitima jabwe endowoze mbi eri munnabwe bagende okutuuka yo nga nabbi sallallahu alaihi wasallam Allah yamusiza ko bakubu bubatuuka yo bagende wa Usama nabbi nabaita nabagamba nti abaye ninganga alengera ebifi byennyama mukamwa kamu ogatumbaka wa Allah bwakerera tetunalya yadda kafike nyama atolenge dotye ebifi byennyama muki mukamwa kafu nabbi nabagamba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nabaga nti abaye temugeyeza Salman nemugeyane Usama nabagamba nti nengere ebifi bya enyama ya muganda wa mwe Salmani ne Usama ngeri mukamwa kamu era nabbi wafe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabalago bibokola ki bwokugeya esonge yokubi obeyo okusatu nabbi yali atambula ne basahaba hadithi eri musunna nabi Daud bwatambula nabo nabbi nabawuliranga bageya munnaabwe bali babiri bwatambula nabo nabawuliranga bageya munnaabwe nabbi teyabafaako ne batambula olugendo bwe batuuka nabbi naga nti aina fulanun wa fulan gundi ne gundi baliwa besowolayo mangu nga balowooza oba nabbi alina byagenda okubagamba oba baseeko obubaka ne basembera waali nibabuga nti tutuno mbaka wa Allah nabbi nabaga nti anzila wa kula jifata nabbi alengera omulambo gwendogo yinga guli wali muvundu gunye kivundu naga nti kula anzila wa kula jifata hadha alhimar mukke muli omulambo gwendogo yiyo wasahaba chaba kalubi nibuga nti mbaka wa Allah man yaakulu jifata alhimar ani ayinza okulya omulambo gw'endogoyi ani ayinza okudda ku mulambo gw'endogoyi n'agulya n'abaga nti bwe muba temusobodde kugulya kiringa bw'onaalaba wali embwa envundu ng'ewunya ekivundu gwe n'ogamba abantu bagikole ki bagirye nabbi n'abaga nti bwe muba temusobodde kulya mulambo gwa ndogoyi lwaki mugeya munnamu lwaki mbalabye nga mugeya munnamu nekitegeeza ki nekitegeeza nti omuntu ageyeza munne abanga mulidde nga awunye kiki ekivundu afuuse mula so baganda banga b'ebitiibwa kye bayita okugeya Qur'ani ne sunna byagaana okugeya wa ajma al umma abawali mu bonna beegatta ne balaga ala hurumati lgiba obwa haramu bwaki bwagiba amakulu okugeya nti kuliki kuli haram okugeya abawalimu istathnu minha
mubika byokugeya nga byetwala byekugeza ne mtu nageya n'ebigambo n'ebikolwa abawali mubajjamu okugeya okw'emiteeko gino wammanga nga bagamba nti okukukkirizibwa era amateeka g'eddiini kwakola ki kaakuta okugeya okusooka bagamba liman dhulima ku muntu yenna abakoze ki abaali azaamanyiziddwa omuntu bw'ali azaamanyizibwa n'ageyezebwa amateeka g'eddiini gakikkiriza era okutambuza omuntu ng'ogenda omwogerako nti gundi yakola kino yakola kino naye nga omuntu oyo muli azaamanya amateeka g'eddiini gatuta kyova olaba owekitiibwa allah tabaraka wataala yagamba la yuhibbu llahu ljahara bissuu allah tabaraka wataala tayagalira ddala muntu asaasaanya munne nakumwogerako ti gundi yakoze kino gundi yakoze kino illa man dhulim okujjako aba akoze ki aba ali azaamanyiziddwa so kikkirizibwa bulungi nnyo okulaba omusajja oba omukyala ng'asusse okulyazaamaanya banne imma okuboogerako imma okutwala emmaali yaabwe okumwanika ne mu muzikiti ne bagamba nti muganda waffe oyo si muki si mulungi atwala emmaali ya banne muganda waffe oyo si mulungi hadithi weeri mu sunan nga nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe tubasoma erimu ilmu aljarhi waltadiili bagireeta ilmu aljarhi waltadiili bagireeta mustalahu lhadithi nga baleeta ekyafaayo kino nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yalaba omu ku basahaba nga bajja yamulengerera eri siza abawarabu omuntu osobola omulengera nga ajja n'omulaba yalina ekikomera naye yamulengera nga ajja nabbi naaga nti biisa al akhu l ashir wa biisa al ibnu l ashir yegati muganda waffe oyo bwabeera muganda omubi wakuwangala naye wa biisa al ibnu l ashir bwabeera mutabani wo mubi wakuwangala naye aisha awulira aisha bwawulira ebigambo ebyo falamma dakhala bwe yayingira istaqbalahu rasulullahi salallahu alaihi wasallama bitabassumi nabbi salallah sallama yamwanirigiriza ne kafeesa akalungi byonna aisha abiraba bwe yamala nabbi naamutanaddayo nabbi naamuga sibitegedde aisha yagamba nabbi sibitegedde omusajja abadde ajja oyogedde birala aisha ng'alabawo nawu min algiiba ng'alabawo embeera y'okugeya naga ndi musajja abadde ajja omwogeddeko bigambo birala kyokka ate bw'atuuse wano nkulabye omwaniriza olwaniriza oluki olulungi nabbi naamuga ti ya aisha owange gwe aisha inna min annaasi waliwo abantu man yaturukuhu nnaasu abantu be baleka nga si kyangu kuboogerako oba kubagamba direct khaufa min sharrihi olw'okutya obubi obubakola ki naye muganda waffe oyo mubi kati muganda waffe bwabanga yayitirira obubi mu mbeera eyo fe tudda mu bantu kubeewaza nti oyo tebamuwola bwe bamuwola akola ki ali azaamaanya oyo tebamwazika bwe bamwazika akumpanya oyo tebamukolera kino bwe bamukola kino amaliriza akulyazaamaanyiza so ekyo okukigamba abantu tekubeera kugeya wabula kubeera kulabula bantu ku mbeera embi eri muganda waffe aliwa oyo imaamu ahmad bnu hambal allah musiimi era mu jarhi waltadiili bakireeta yali nga ayogera ku bantu nga ayogera ku uyubuhum ku bumogo bwabwe nti oyo kadhab oyo mulimba tajjibwako hadithi oyo afaanana bwati mudallis abikka obumogo oyo gundi afaanana bwati kati omu ku banne naamuga ti lima taktaabu nnaasi imaamu lwaki ogeya abantu lwaki ogeya abantu naamuga ti insakattu ana singa nsirika nze wasakata fulan negundi naasirika wasakata fulan negundi naasirika famata yurafu lhaq min albatil abantu banaategeera ddi
kigano mazima buno buki buno bulimba ebyo ebigambi tulaga tomuntu yenna bwabeeranga muwalimu nenga ayina engeri gyali azaamaanya mu ilmu الجرح والتعديل سيبولي ومنتي يا موغيرك نيا بكوغو وبابا والمو أبا مانيك الدواء نغابا كوغو من علم ويو باكي رزيبو كوفايو كوموغيرك مغانا وفقونت بياكولا مدين سيبتوف مغانا وفقونت بياكولا مدين سيبتوف مغانا وفقونت بياكولا مدين سيبتوف وكوتكوبا كوغيا وابولا كولابولا بانتو كونسونجين كورو إريكوبا كوبو فيواني إوا الله تبارك وتعالى Mubirala bibayo gera kaba walimu nga bagamba nti omuntu akirizibwa okubeeranga ayogera ku muntu niwakubadde nga kyomwogerako akitamwa liman indahu uyubu nga yu'lamu biha obali dalala waliwo abantu nga balina obumogo nenga obumogo obwo ng'omulema omuzibe kitegereka mulema muzibe naye nga tojja kusobola kutegeera kitundu oba wantu lidalala oyagala kumanyizibwa wal irshad kulungamizibwa ku nsonga naye nga tulina kwogera ku linnya lya muzibu tulina kwogera ku linnya lya mulema mithalu dhalik omusajja atambula avawan ayagala genda mu kitundu naye nga amanyikiddwa wa mulema agati ngenda wa mulema wali obatugeeza lwaki kyekye kinasobola okuviirako okutuuka mu kitundu ekyo tingenda wa muzibe abantu bonna bamanyani muzibe omuntu oyo abatageeza era kikkirizibwa mu mateeka g'eddiini bw'obanga oyagala okukulagirira mu kifo kyonna w'ogenda singa wabeerawo obwetaavu obwo n'ebigambo ebirala abawalimu byebayogera ku kigambo ekikwatagana ne okugeya okukkirizibwa twawula tutya wakati w'okugeya n'olugambo olugambo kitegeeza omuntu okutambuza ebigambo ku banne olw'okwagala okukuma fitina wakati w'abantu era nakyo kya bulabe kinene wekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala yakigamba kulimirwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne mu Qur'ani Allah nakigana amma okugeya kwekwogera ku munno byatamwa nga taliwo amma olugambo bwe tuba tulutunuulidde owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi emanyikiddwa nga ntuufu marra ala qaburaini yayita ku kabuli meka biri waziyitako naga nti innahuma layu'adhabani kabuli ezo zibonerezebwa wama yu'adhibani fi kabiri ebyo babonereseza si kigambo kiki kinene muriwaya endalaga walakinaha kabiri neyadde olabanga ekinene mu bantu ewa Allah kiki kinene nabbi natandika okunnyonnyola لقد أما أحدهما فكان يمشي بالنميم بالنميمة أومكبو يلي أتامبو زورو غامبو أجندا أتامبو زورو غامبو أمتو عايزو كتامبو زورو غامبو نالو تامبو زوان نوالي نوالي ناچاكالا نيه چالو چوننا نهنگا يوغيرا بيف ناگينا نغا يوغيرا كون ناگينا نغا يوغيرا كولي ناگينا نغا يوغيرا كولي نغا يوغيرا بيفو ekitundu kyonna ne kijjula amawulire nga mafu juzaawo ate abantu ennaku zino batambuza olugambo nga lwakubika naye nga gwe babise mufu mulamu omusajja ne bamubika babikako ne pulezidenti w'eggwanga bukeera ku makya nga bamubise babikako loodi meeya ne bakeera ku makya nga bakoze ogwo muze mubi kati juzi ennaku zaalinga ttaano emabega omusajja omukyala tuwangala naye wali ku kyalo ewaffe mu kirangira nyenda okugira bwe nti nga bayisiza amawulire nti afudde ne gamala essaawa nga ssatu namba nga bagamba afudde hajati afudde hajati safiya afudde naye nga mulamu tanaba kukola ki kufa ogw'omuze mubi ogw'okudda ku bantu kukola ki
ate kyewuunyisa nti abantu okumanya babi beebika n'okwebika oli n'agamba nti kanneebika endaba bakolaki n'asaasaanya amawulire n'obutambi neyeebika mbunfudde omusajja mukulu juzi amanyikiddwa yeebika bw'amala okwebika n'agamba abantu nabadde njagala kulaba bakyala bange oba banjagala era buli yenna atajjiddewo buli yenna atajjiddewo taddamu okusemberewa badde banjagalako bintu omuntu subhanallah omuntu omukulu ayina amagezi ngaodda mugasi afaanana bw'atyo so tugamba tute baganda bange emize gy'okubika abantu mibi kusaasaanya eŋŋambo nga mugamba abantu gundi yafudde yafudde omuntu oba tomwagala khalasi sigaza obukyayi bwo ate nga si kirungi kukyawa muntu neereka kudda ku bantu kubabika amateeka g'eddiini tegakkiriza kubika ki kubika muntu nodda ku mukulembeze n'omubika misana ttuku abantu bonna ensi neekyankalana olw'ekigambo kyogwe ky'oyisiza gy'obukulembeze akoze eki afudde ebigambo ebyo si birungi era si bituufu so nabbi yagamba alaihi salatu wassalam amma ahaduhuma fakaana yamshi binnamiima omu ku bba abadde atambuza olugambo agenda asaasaanya ebigambo allah n'agera nga mukabbuli alina okubonerezebwa lwakutambuza luki saba allah ataasa olugambo naye abantu bangi tebafaayo ku lugambo waliwo n'olya nga ye abulwa n'ebyokukola atuddeawo kusaasaanya busaasaanya lugambo alinda bulinzi sitatimenti munne gy'afulumiza n'ajongerako n'alyoka akisaasaanya n'akiteeka eno n'ateeka eno waliwo abalala bo balindirira muntu by'ayogedde n'anoonyaamu nsobi n'atandika ozisaasaanya oba muntu by'awandiise anoonyaamu nsobi enkola efaanana etyo baganda bange si ya busiraamu abantu okuddaawo nga ye alinda bumogo bwa munne oba byakoze ebikyamu ng'agenda abisaasaanya kitegeeza nti oyinza okubeera mu abo nabbi be yagamba nti wama yuadhibaani fi kabiir walakinaha kabiir ebibabonesa si binene naye binene amma ahaduhuma fakaana yamshi binnamiima abantu abo ababiri omu yali atambuza oluki olugambo hadithi yaggwayo nga nabbi muhammadi agamba sallwasalam wa amma al akharu ate owookubiri kaana la yastanzihu min bawlihi yali tafaayo ku mukojobo ku musulo ng'afuuyisa nga bw'ayagadde bw'afuuyisa amazzi gamusammuke kyokka tafaayo ku musulo gwe omusiraamu omutuufu omukkiriza alina okutegeera nti omusulo gwafuuyisa gusobola okuviirako allah tabaraka wataala okumuboneriza owekitiibwa allah tabaraka wataala asobola okuviirako okubeera nga abonereza omuntu olw'omusulo gwafuuyisa singa aba tagufuddeeko mu ngeri bbiri obutafaayo kugenda namazzi ng'ogenda okufuuyisa bannaffe mubalaba yaagenda tafaayo babigenda nga bisolo bw'amala okufuuyisa ng'akunkumula ng'azzaayo khalaasi ng'atambula enkola si ya busiraamu obusiraamu bwagika ekyokubiri engoye zino ziba zoonoonise busiraamu omutuufu agenda n'amazzi engoye oba ozoonoonye oba tolina bisaanyizo biyimirira mu maaso ga allah nga tolina wuzu obanga engoye enkyafu ezifaanana bwezityo nga naawe kennyini ekyokubiri okubeera nga omuntu tafaayo ku guno ogusammuka gusammuka nagwo gusobola okwonoonera ebadde faida muza hadithi naye kyetubaddeko nti byawukanirawo wakati w'okugeya n'olugambo kyebayita okugeya omuntu bw'aba akikoze aba ayogedde ku muganda w'omusiraamu byatamwa ate kyebayita olugambo ye muntu okutambuza ebigambo biyinza okubeera nga bituufu oba bifu naye ng'abitambuza olw'okwagala okusiga fitina wakati we ne baani ne banne so baganda bange ab'ebitiibwa omuntu takkirizibwa kubeera nga atambuza olugambo oba okutambuza okugeya bino wammanga bikulu abasiraamu abawalimu abaatusookawo baakomanga ku bannaabwe nga babawulidde
nti bageyezza bannaabwe okuviira ddala ku mwalimu omukulu nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yawuliranga munne ng'alina engeri gy'anojjulamu munne oba okumugeya ng'amukomako bwe butyo kye bayita al amuru bil ma'rufi wannahyi anil munkar okuziyiza empisa embi n'okubeera nga tulagira empisa ki ennungi bw'olabanga munno ng'ageyezza oba ng'alina gw'ageya mugambe nga tali mubiri ebika bye twayogeddeko ali azaamaanyiza oba obumogo n'ebirala abawalimu bye baagenda bakoonako olabanga omunno ng'atandika okukola ebifaanana bwe bityo mukomeko mugambe ni munnange kino ky'okola kiki kikyamu kiveeko Allah tabaraka wa ta'ala yakigaana mugire n'obujulizi oba obuyina nti Allah yagaana okugeya Allah yagaana otambuza olugambo wonaalutambuza ogenda kutambuza fitina wakati w'abaki w'abantu ensonga ey'okubiri ku muntu ageya kwe kubeera nga ffeffe nnyininnyini naffe twekomako muganda waffe gwageya mwannyinaffe gwageya wallahi teriyo muntu ayagala kukola ki kumugeya wallahi n'ageya yennyini musajja ageya bwe baddawo ne bamugeera ogenda owulira ng'ayomba mungeera ki kati kiwuli yennyini ageya atambuza olugambo naye kennyininnyini bw'alaba nga bamutambuzaako olugambo akola ki ayomba kati nga bw'otayagala munno bw'otayagala munno kubeera ng'akutambuzaako bigambo ebyo sala amagezi okulaba nga naawe weekomako ekisemberayo ddala nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba ittaqillaha haithu makunta kya Allah wonna w'obeera okola ki oli wa atbii sayiata alhasana obeere nga oli bwakukola ekibi gwe mukole kiki kirungi enzivuunula mu nzivuunula y'abamukuba ahlul ilmu wa atbii sayiata alhasana akukola ekibimu mukole kiki oba wa atbii sayiata alhasanata omuntu bw'okola ekibi gwe kennyini goberezaako ekiki ekirungi aga tamuhuha ekibi kino ekirungi ky'okoze kijja sangulawo ekiki ekibi wa khaliqi nnaasa bikhuluqin hasan abantu wangala nabo mu mpangaala ki ennungi okuwangaala n'abantu mu mpangaala ennungi abawalimu baakiwa ttaamu ne bagamba nti husunul adabi maa nnaasi era bwe baali baawulamu kye bayita husunul adabi empisa ennungi baga nti tulina kye bayita husunul adabi ma Allah okuwangaala oba okweyisa obulungi mu neeyisa ennungi naani ne Allah ne wabeerawo kye bayita husunul adabi ma annaasi n'okulongoosa empisa zaffe wakati waffe n'abaki n'abantu amma husunul adabi ma Allah okuwangaala obulungi oba okweyisa obulungi ne Allah ng'olina empisa toli musiwufu wa mpisa eri Allah bino wammanga baabitunuulira adamu l ishiraaki billah obutagatta kwani ku Allah omuntu bw'akola shiriki abeera musiwufu wa mpisa yadde ng'abantu balaba alina empisa nnungi ekiraba naye ng'osamira okyazina abalungu ng'okyagenda ku balaguzi okyakola ebintu nti ebifaanana bwe bityo oba wasiwuuka empisa wakati wo naani ne Allah tabaraka wa ta'ala okyayabya ennyimbe okyakola agayisayisa ago agaaganira mu bantu abamu baganda baffe tugezaako okubagamba bagaveeko tebagaagala gakola ki gavaako obeera musiwufu wa mpisa ewaani ekyokubiri irtikaabu l muharramaat mukiraga nti omuntu yasiwuuka empisa eri Allah kwe kudda ku haramu Allah gwe yaziiza nobeera ng'omukola ki omwettanira ne wabeerawo kye bayita husunu al adabi maa nnaasi omuntu okubeera ng'alina empisa ennungi wakati we n'abaki ne banne mu mpisa ennungi wakati wo ne banno ekisookera ddala ye muntu okubeera nga yani khalaqa nnaasi yaiishu maa nnaasi yuamilu nnaasi bima yuhibbu huwa an yuamiluhum
kwe kubera nga engeri gye weyisiriza ka abantu nawe gye owulira banno bakweyisirizeeko ekigambo nabbi kyega nti khaliqun nasa wa khaliqin nasa bi khulqin hasan ay amilun nas bima tuhibbu anta an yuamiluka bihi okubeera nga ggwe ky'owulira banno oyagala bakweyisirizeeko neeyisa eyo naawe kennyini nnyini gy'oba weeyisiriza ku ki gy'oba weeyisiriza ku banno abantu bangi nga ayagala nnyo okubeera nga neighbor amuyisa bulungi tayiwa kaki kyawuwe neighbor amuyisa bulungi takukuta lusalusalo lwe ebyo abyagala tayiwa mazzi taleka mazzi kuyiika wuwe abyagala naye ng'obasanga nga ate ewalala be bateera bannaabwe amazzi be bateera bannaabwe kazambi ekyo bakiyita suul khulqi maa nnaasi ye muntu okubeera n'empisa embi n'abaki n'abantu abalala akati ekirala mwe muzingira emizeezeze gye tukula ku bannaffe ng'okugeya kwe twogeraku kati ebyo bagiyita suul khulqi maa nnaasi omuntu singa ageya aba akoze omuze ku munne era ebeera mpisa mbi wakati wo naani ne munno okutambuza olugambo suul khulqi maa annaasi omuntu okubeera nga mubbi gwe munno mukijjanya byafuna omusajja gwe baatugambye awo yali mu musiri gwe gw'ennyaanya naye nga buli lunaku neiba yafuuka kasitoma mu nnyaanya ze akeera ku makya ng'azikola ki ng'azinoga ogwokubiri ogwokusatu ogwokuna ogwokutaano ogwomukaaga kakati ogwomusanvu amukwata n'amugamba nti musajja gwe ukutte emirundi emeka ngobba ennyaanya zange namuga ti wakankwata emirundi musanvu namuga ti kiki kyoyagala nkukolere yayina ekiso kye namuga ti tebajja kukutema n'akwata omukono n'aguwoola bw'ati n'agutema bwe yagutema ne bamutwala ndesaawo ne bamutwala mu ddwaliro allah agenda okugera bagenda omutuusaayo ng'omusaayi gukoze ki gumuweddemu n'afa ng'afiiridde ku bubbi naye nga badde abonyaabonya munne kati munne n'agenda neyeripootinga ntaga ti omusajja oyo maze akabanga nga mukwatira muki kati okubba munno ebeera suul adabi maa nnaasi kubeera nampisa mbi ku baani wallahi n'omubbi tayagala mubbi omubbi ababbi be basinga obutayagala kukola ki kubabba era omubbi w'omubba alumwa nnyo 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 kakati allah tabaraka wataala yatugaana suul khulqi maa nnaasi okweyisiriza obubi ku ki ku bantu era aktharu ma yudkhili nnaasa aljanna ebintu ebigenda okusinga okuyingisa abantu ejjana mahasinu lkhulqi kuwangaala oba kubeera nampisa ki nampisa nnungi barakallahu li walakum wajazakum llahu khaira aljaza tugenda kukomaawo subhanaka allahuma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh naam